Suuna Ben, obwana bw'e Masaka bususse okubigula. Muwala, ogambye tonjagala ng'ate okyabigula. Toddamu kubigula. Sigenda kufa. Batera oleka nga waggule. Awo gweggulawo. Batera okuleka nga waggule. Gweggulawo. Eh? Batufukawo tebasulawo kufu. Gwe tobuuza. Gulawo. Kati ekisinga tugulewo we. Wano. Tugulewa. Tukolewa. Naye adde atuwadde omulimu. Ate omulimu olinda gukuwa? Eno ensi bwe yatuuka, omulimu owamba muwambe. Owamba muwambe. Nokwatanga ekyati Omulimu katandikirewo. owamba muwambe. Tutandikirewo. Tandikira osimbule, simbula. Mulimu owamba muwambe n'ogwewa. Taata, waliwo kali eri wekitegeeza wetuva wano nandyagadde tugendenga wali owone faaza. Bo nkugambye, emirimu owamba biwambe. Gwe n'omala n'obanja, tobuuza oba balazeewa gye bali mu nju. Yabeerayo tatambula tambula. Tatambula. Kasita sente abo nebegalira. Mpa nange nkaze, mpa nange. Banagamba ndi ndayida nasana, ndayida nasana. Ani? Ndayida nasana. Eh? Ndayida nasana okuba nakigumu owekyererezi. Emirimu nkyenyigiddemu, basusse okungeya nti mbeera mu ntalo saawa 4, mbeera mu ntalo, kambeeko kyenkola. Naye batukoze omulimu owamba muwa. Owamba omulimu n'obaako kyokola, ne wabula akugeya nti aa, njala kimbwa talina kyakola, ntalo ku kyalo, ntalo ku kyalo. Tufunye ekintu kyetukola ki kyetukola. Tukifunye. Ekintu ofuna kyokola. Njagala ddamu okuŋŋamba sikyakola. Tewali atayinza obeerawo emirimu. Nze kuva oŋambye nti bawamba miwambe, kanjirepinge kanjiwambe. Tewayinza kuddugala watyo. Tewasobola. Lwaki waddugala? Watya? How? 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 Batya? Batya? Leero tuyinza n'okukola emirimu nga 10. Okimanyi leero tuyinza okukola emirimu 10 omulundi gumu? Emirimu 10 omulundi gumu. Ngaawo si wabi, ono ateredde. Si wabi. Ateredde. Omusaala tuguliko kyebagamba tuto, omusaala tuguli ku nsoloboto. Ekyangu mwattu tweyune. Simula kyange kapito. Ogira osimula, ogira osimula tulabe. Mbadde njagala kulya zabwerere, kumi zabwerere, kuba kati okoleramu obwezibwa newali nga weefunira omutwalo, mutwalo gwezimba, ezo sente ziba mpitirivu. Omutata naye tazekazaawo, oba olina okakuuta, oba olina okogoloza kyewandiise okutereereza. Muwala, batuyitire mwattu. Eh? Abatuyitire. Kati kanzijeyo ne baaga yange, emirimu giwedde. Muyite mukunkuli, mukunkuli mwattu. Ono omuwala mugambe naye ali muzanyo buzanyo. Muyite, muyite, emirimu giwedde bulungi. Anti. Anti Kida. Anti Kida. Anti nga yeffe. Efe munange. Muli mutye? Mugambye akeetalo tuterezeza bonna. Wamaze bulungi nnyo. Mugyebale. Nkale. Tewasigadde kafuufu yadde. Munongosereza nammwe. Munnange nga mwebale. Kale munange. Bulijjo tata Kimbo olina ekisabo. Nkugambye. Bannange. Emirimu ginkuuba. Naye weebale. Kale Anti munange. munnaye era ondaba sikyalina maanyi. Kyalina oli muzito. Ndi muzito. Oh, atikida mbadde sisobola bubira. Bannange, mwebale kungi. Mwebale kusiima munange. Ne kano kabadde kabulamu. Kankagiri. Kale. Bannange, weebale, weebale kubeera na mwana wa- N'ebidomola tubitadde ne twerako wano. Bannange, mwebale nno tata Kimbo amukoze Naye omulimu gw'amaanyi. Kati tetugenda sula wano. Katubadde twagala genda tukole. Twagala genda n'awalala. ate walala. Kati munnange nga twagala okugenda ate tweyune ogudde. Bannange, taata Kimbo munkoledde nno omulimu, naye nga siina gabawerekera. Agatuwerekera. Engeri gye mundaba siina maanyi. Aya, tetwagala tuwerekere, twagala just otute buti, tute tugende. Nze nabatadde dda kubanga mwanyambyeko, mbadde naabikola ddi. Agamba egundi akasente. Akasente ketukoledde. Sente ezakizo. Tuva kukola. Tuva kunokoera. Nga sinnabawa ku mulimu taata Kimbowa, mbadde manyi mukolangamu. Munnyambyeko biyambi kubanga munda. Walolabeyo Kadaama akolera obwereere. Kadaama akolera obwereere n'osimula n'oyoyera olugero n'olanga akolera bwereere. Taata Kimbowa, wali okubiddwako omukazi w'olubuto? Wali okubiddwako omukazi atali nnyoko? Eh? Atati. Twagala sente. Nsaba Sente nabawadde ku mulimu. Ate mwe tukoledde. Tukolera Nabayise nti mujje munkolere. Ati twalabye Ani yabawadde amazzi ne baketi mwampiseko ne mbagulira. Twazze nabyo. Nabyo olw'okukwongondeza. Nga bwe mwatudde ne mwerowooza nga sibagambye. Mwebale kunkolerako era bwe mugenda okuddayo kuba saabayise. Ojja tuwa sente nno. Ogenda tuwa sente. Sijja zibawo kuba sizirina. Maama, maama yingira ennyumba oleete sente. Kale sigenda ziba. Nabadde taata Kimbowa naawe omusajja omukulu. Nesiibula nzenna nenjera nga njera bwereere. Wantunuulidde buli lunaku ndaba awo nga nkuyitako n'osaasira. N'ogamba Mpe sente saagala kumalako mirembe nzagala mbawano nga nzina sigenda kuleetako lugezigezi mpe sente. Kale sigenda zigwa kati njagala ogende ku poliisi mpawabi. Naye wali okubiddwako omukazi w'olubuto gwe nganzi. Wali okubiddwako omukazi atakuzaala. Nze omanyi Ate gwe olina akamanyiro kasajja ggwe. Ojja tuwa sente. Sigenda ziba. Ogenda tuwa sente. Kale. Kale kandeeteyo akasente akatonotono taata Kimbowa. Nze ng'otandika otya Otandika wendi. Tuma sente. Oba oyagala kufa ate bano ab'embuto mbakubira ddala naawe nze nkuba n'ebitayogereka ng'oleeta nkoze nsiimudde nzenna Kadaama wawa akolera obwerere okutuuka kweri Baawo. nga niko oyinza okubigamba ebyo nkuyuzaayuza nenkwabya Nange. Janguwa mwana ttu. Twagala kweyuna ate tunaabeera kwegyo emirimu gimu egigyo wano gye tugenda okuddako. Osiimuula emirimu n'ogigo.